Inside Story Uganda, real source of political updates. Mwamukako, tutandise rather topic esembayo abantu abakyagenda maaso n'okuzaayo empapula zaabwe ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga. Twalaba mu kusooka so many people bajja okupiikinga empapula zino over 200 abakomezaawo bakyali batono. DF bamu be twali tusuubira okubeera nti nabo mu fronting a candidate. You've not done that since. Weebalinye ssebo, ebya DF biralamu bitya ku bigenda mu maaso era ensonga we chose that path. Biralamu, what do you mean? Namugambye dda wano nti stage we tuli yakweyambisa bwongo nnyo okusinga okuyiwawo omuki omubiri. Obulalamu otegeeza ki? Tetujja kubeera bagoberera buli awiisolinze buli akoze bwatu no. Tumala kuwetegereza ne tubala kakati what can we achieve mu budde bwe tulina, what can't we achieve. Ekyokubiri eyaffe tugiseetinze bwe twali Masaka najja wano ne nkutegeeza nti Masaka twagamba nti we are building a new consensus. Ekyokubiri we are setting a new standard and infusing a new spirit. Kakati mu nyinga ey'okubiri setting a new standard ojja kutulaba nga tuwawukana nnyo ne status gyewandiise status quo eri mu bibiina ebiki ebirala. Twava e Buddu nga tugambye tugenda ku bukulembeze obwaffe ng'ekibiina waliwo bwe twali tugenda okukola era tulinze kubikolako. Ekyokubiri ekigambo kya presidential candidate, our engagement mu presidential elections and presidential candidate. N'ekirala tulina okunoonya resources which is fundraising. Okay. Now ebintu ebyo bisatu this coming week tugenda tumaze okuweereza signal eyita National Council. Seeke yatudde. National Council is going to debate exhaustively. One, can we front our own? Can we engage in the presidential campaigns? Two, can we front our own? Or can we front another more associated organizations zetulowooza ntukolagana nazo? Or three, tusobola okufuna ali ku loan. Ebyo netugenda byogerako and openly. Weekejja you will know weekejja tunatuukira mu weekend ejjange eweddeko nga tuli makati gedi tujja kubanga ekyo tukimaze era nga buli omu amanyi bulungi. Ffe tetuddaawo kwerimba for now temunnaba kusalawo ng'ekibiina oba ddala mugenda kusimbawo omuntu ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga. Naye tuteekwa okukola towards engaging mu presidential campaigns. Bye tuteekwa okukola tumanyi tubikola era tubikoze okusobola okuba decision weetekingirwa tuli bulungi nakyo. Oyogera ki ku ky'abantu? Naye ku ky'abeesimbyewo kati oba simanyi kati baweze nakoma okuwulira nga bali abajja empapula nga bali 160 oba kati tutuuse mu bibiri kati simanyi. Ezo zonna first of all ye mess mwe tuli, ye crisis gye tulimu. And of course ng'esibuka ku bintu ebina byentera okugamba. One, the ongoing misrule, the ongoing dictatorship. Ne bwe sibivunula obudde ekiwambansi okuva ku state okujja mu institution zaffe abantu n'amaloboozi gaabwe. Kakati tutaddewo n'ekyokukola mafia cult leadership. Eyo nayo kigenge kigenda kimalawo. Kati ebintu ebyo ebina bituleetedde kiwandise the bastardization of our institutions, our democratic processes, ne politics yennyini etulina. Si eddembe ne demokrasiya ayogerwako nti abantu muntu yenna kasitaba ng'ayina ebisaanyizo asobola okujja n'alaga interest mu kuvuganya ku kifo kyonna ky'obukulembeze. Si mu ngeri ya kujegewaza.
okwejewaza kwe kuliwa obujega kiva mu kwe kuliwa okujegewaza processes, systems ne institutions. In fact, for abeeyita abakulembeze today tuteekwa okuddamu okwetunulamu whether kino tekituswaza mu baana n'abazzukulu be tunaaba nabo. Nze we najjira mwami okugejewaza kwe kuliwa ku bantu abavuddeyo kwegwanyiza ekifo ky'obukulembeze bw'eggwanga. Nagezezaako kigamba bastardization of our processes and institutions. Mbadde nkuwa example omanyi abantu bayiga bulungi nnyo nga bafunye example. We natuukira e Makerere nga kizibu okufuna ba guild president abasukka mu basatu oba abana. In fact bwe baaweranga abana nga kyesiwaza nga abantu bakyenyenyimbwa era nga bakikyawa. Gwe mulembe gwa Dombo Mao Kazungu. Wetwagendera okugira lw'omushana we bajjidde ne Taligola ng'olaba ba presidential candidates banze Makerere namalayo emyaka ena oba koosi yaabwe. Olaba presidential candidates babeera 11 nga buli omu agamba kiki ekituuseewo. Naye ate waliwo ekituukise nga bali 24 nakyo nga kibi nnyo. Just presidential candidates mu colleges and institutions. Kakati bwe kyajjanze we neesimbirawo ku president 2011 twali 7 abavuganya president Museveni gwe 8 era buli omu yalaba n'agamba what is this nga kisusse obwoba omuntu. Naye ate okuvaawo bagenze mu 10 kakati bali mu 10. You see, ne bw'obeera father of the nation nga bakuyita mwami Museveni nga gwo sitting over a regime and a governance eyenkula bwetu oteekwa okutunulamu noga no this is not good. Namulabye Joe Ekololo bwe yagambye mwami Tango Doi ku simu, please Tango Doi can you stop that nonsense bino ebyadde ebyokulangirira ebya kalulu k'abavubuka. You see, kyamukutteko naga no we can't stop that law. Ekyanewunyiza ebirala byamuyise munga. Naye bw'obanga gwo presiding over a system wajja oteekewo sanity mu byobukulembeze, please do not tovuga ggwanga n'olitwalamu a bastardized political system and institutional arrangement and democratic process. So nze kinkwatako fera tuteekwa okubaako kye tukola. And I think that's where fe abadf watulaba lwaki twagamba nti tuteekeddwa okubaako kye tukola twogeraganye. Ekyokubiri tuleete reforms, tukole national dialogue, tuleete reforms. Waki tutandike with a minimum ku bye tusobola okukola ku presidential elections. Ndowooza era act eyo ogimanyi bill gyeri ku ya bill ya parliamentary act ku eya local government eya constitutional overhaul n'ebira n'okujamagye mu bino tusobola okutunulamu ng'abantu. How do we compare with the rest of the world? Ombako president. Yes, your take ku nsonga y'abagwanyiza ekifo ky'obukulembeze bw'eggwanga mukulaga embuli mu kujegawaza ggwanga na byabufuzi byaffe. Kati nkweyanziza nnyo mukulu Adam Kungu wamu n'abatulaba abatugoberera. Programu eno abantu bagyagala nnyo era Western Uganda yonna osanga abantu bagitaddeko. Honorable Samuel Walter Mukaku Lubega, former presidential candidate, njagala okumujjamu kiri kyayina mu 20 waliwo akise waliwo okujegewaza. Oluganda amanyi lungi nnyo yeetaaga kugenda eri mu benkuluze Mengo, naye tewali kujegewaza process yonna. Kino kirungi natandise nga nkuga nti yenkola ya demokrasia gye tulaba nti wabeerawo ekifo ky'obukulembeze mukulu Adamu n'abatulaba abantu ne ba express bakita expression of interest okulaga okwagala webale nnyo okulaga okwagala kubanga okugenda ku kibiina kya kakiiko k'ebyokulonda n'ojjayo empapula okusokera ddala oba olaze nti ekifo weekiri era n'okwagala weekuli. Ekyokusatu nti abali mu bukulembeze naddala gavumenti ekulembera teteekangawo muziziko gwonna kuzibira muntu
nti n'omuntu avudde nakifuma muba Adamu Kungu ajja kujja kasita abeera nga oba oli awo atuukiriza bye bamusabye mu kakiiko k'ebyokulonda bw'aba yagamuweeka information kamu ate ggwe ng'omunnamateeka era omuyivu bwe tuva ku level y'amaka ne ku level ya almost ya LC1 niya LC1 by the way gyekiri tutandika okukiikira kyetuta aggregated interests era ku level y'obwa president tetukusuubira nnyo okujja nze n'amazina gange you are representing aggregated interests kale ekituvaamu okugamba nti tujegewazizza system processes anti kati mukuru Samuel Walter n'abatulaba ab'erubaga gy'ova nti okujjayo empapula kirala n'okutuukiriza ebyo akakiiko k'ebyokulonda bye bakusabye nakyo kiki kirala so twawukana tutya ne Mobutu yalinange presidential candidates abasukka ekikumi n'ebibiina ebisukka anti era ye demokrasiya mukulu Adamu gye nakugambye nti ekifo weekiri ekyobukulembeze tuli wamu naye bw'ogenda nga bye bakusabyewo birina you have expressed interest then process eyo bw'ogiyitamu n'oddamu n'okomawo ku kakiiko k'ebyokulonda ono yali akimanyi that's why namuyise former presidential candidate amanyi kyekitegeeza okujjayo empapula n'okugenda n'ofuna bye bakusabye byonna ate n'okomawo n'olwekyo nze ndowoozaamu nti nalaba ne mukamawo mu kibiina brother Mwai Museveni era ekifo akyakyetaaga emikono gy'emikono nabulayo muwazizzaayo ate nga ne bannayuganda nalabye sabonsi w'ekibiina kyammwe nalabye akulira akakiiko ebyokulonda mu NRM nti emikono gye baba basabye mwasusiza namwina kati bukadde bubiri bukadde busatu bw'emikono ante eyo gye tuyita will of the people will of Ugandans okulaba nga bakyasobola okwesiga obukulembeze bwa President Yoweri Kaguta Museveni kyensembayo nakyo tusobola okuba ng'eggwanga nga tetunnatuuka we twagala kubeera naye ate tetuli wabi nnyo nga bwe twasooka ndooza interpretation yange ogifunye tusobola okuba nga tetunnatuuka ku desired destination we twagala okubeera naye ate era tetuli wabi nnyo nga we twasookera n'olwekyo nze ndowoozaamu nti bino eby'abantu okujja ne bajjayo empapula ku kifo ky'obukulembeze n'ebirala kyoleka demokrasiya ow'ekimmemmette n'okulaga nti obukulembeze mu Uganda abantu babusaba bannayuganda kubanga abaatukolera ssemateeka ya 1995 ezenga ekolebwamu ennongoosereza chapter esooka yonna bw'ogiraba nja kusaba producer wange bw'anaba akkiriza tuwe ku bifaananyi honorable Mulima Mayoni nga bw'ojjamu byabaddewo nga banna NRM bazzaayo emikono gyabwe gino oba empapula baba forms eri akakiiko k'ebyokulonda Tango Doi ne Twodwong ne batukakasa nga already bayina kati abalonzi abatandise dda abakakasiza badde emikono bukadde bubiri bukadde busatu and should I therefore say that this is bad news eri mmwe ba Mulima Mayoni? Ate how bad okubanga bwatu okutugamba nti no bali ready to receive fe twaliwo namba emu okuteekayo emikono gyaffe to be verified gye babadde beetaaga wagifunye munaku ne basukka na bali mu bukadde busatu ojjukira we baatugambirako nti balina abawagizi obukadde 22 era we bamemba ba NRM iyi 22 naye nga register ya Electoral Commission ng'eriko obukadde 19 so oli kyayigambye okujagawaza mbufunze kusiruwaza abantu bangi mu nsi muno n'abamu kubo abamu bali ku NRM abamu bali mu opposition basasulwa kutambula nga basiruwaza abantu abalowoozese nti nabo bali bumu oba nti ebintu bitambula kyekimu abaaliwo nga tulwana okukomyawo wano ebibiina by'obufuzi sajja ba Zakara Olumba Ssemwogere baatuuka n'okugenda mu kooti ekooti ne zirangirira naye ekiseera kyatuuka wano Mwai Museveni n'ateekawo n'akalulu k'ekikungo ke bayita referendum akaaliko ejjuba
mwana wattu bannansi kyabatwalira ebbanga okumanya nti omusajja gwe bayitanga Nelson Okigere empiki yali azisambira mu maaso ga mwami Museveni ng'era gwakolera. Nelson Okigere manyi abantu beerabira nnyo bino bayinza okuba tebabijjukira. Nelson Okigere n'abeera nga kujjuba naye nga empiki zonna zasamba za mwami Museveni. N'obululu bwonna tububeera mu mwami Museveni enkola ya nagambye ffe mu NUP tulinayo n'emisomo gye tusoma nga tusoma bannakyema bye bafaanana. Nti oluusi mwami Museveni asobola okukola ekintu kye pulezidenti wa Uganda nga kinyanguyira oluusi okugamba nti kati ali ku page gundi mu katabo bwe kati waali mu kusoma awo mu byakola nti bannakyemalira bangi basobola n'okuva mu bibiina byabwe ne basponsoringa bakandidate nga bayita mu bibiina ebirala. Bwe n'olowooza nti oyo muli naye mu opposition naye kumbe nga mwana wattu ayiseeyo buyisi nga wa NRM nabwe kityo nabo bakandidate abo boolaba 10+ okusookera ddala bangi ku abo era mwekiipinga ono nga mubataddeko kamera n'ebigambo byabwe bye bagenda okwogera era mujja kidiscoveringa nga abamu kubo mwami Museveni yabasindise oba abamulinako akakwate. Bwe twali twakava mu kalulu ka 2021 ojjukira ebigambo ebyayogerwa Katumba Oye n'omukyala yali mu kalulu ako somanyi bamuyitanga ani? Katumba John omukyala Kigoga. Waliwo omukyala soga kibayo naye anaatera okujja. Waliwo omukyala somanyi mukyala kati nditedde okukola naawe ssebo ne bompa kati omulimu Nanse Kalemu Nanse ojjukira bulungi. So bantu bangi balina okubeera mu kalulu kano bakimanyi bulungi. Producer tukoze bulungi ekyo kyabadde olunaku ekyabadde weekend actually nga bana NRM bazaayo bagenderera akakiiko k'ebyokulonda. Ekifo endala muzira wazabadde I think nozo balaba ozaba nti tezijjudde oba tobiraba ekifo zibawaayo bulabira nti ebitula birala byereere emikono gyasobamu n'okusobamu akakiiko k'ebyokulonda gye kaagala ne gye twafuna kugamba baddidde ebipapula kuba babadde baagala okukoza ebibokisi bingi n'ateekamu nga biri eno na wansi ebyandibadde excitement nga nnyingi honorable Kiwanuka. Just look at the people bakuŋŋaanye batambula kakati ssebo bw'oba olaba tutulera yiyo kale gye baleese nga bakisibyeko yero bw'olaba gundi ezo bbiri etinditi gye batadde ku trailer nga babadde babiteeka ku pickup yabadde tebisobola kugendako. Naye honorable ekintu ate kyandibadde ekikulu kati focus on presidential candidate omulala asobola okutambula bw'atyo mu kibuga n'akola procession bw'etyo. So among others mulimu ebyokuyigirako bingi mulimu ebyokuyigirako bingi nti oluvannyuma lw'okumala emyaka 40 wandibadde buli wamu ng'osimbyewo n'amakanda. Twandibadde tusuubira nti mu myaka 40 yandibadde nga yeetisse na bukadde 18 obw'abalonzi. Lwaki buli bubiri? Ate nga nabyo magattirire kugezaako kugamba tibanne kati ate mulinde wali era wabawulidde nti kati ate mulinde kukali akalulu kennyini nze tugenda kumalayo bukadde 10 kibagezaako okuvuga mu mbeera eyo akuteeka ku eno page ng'alina gy'ayagala okutwala babawadde emikono bokka naye kati wali abagenda okubalonda ebibokisi gwe bitunuulire naawe gwe bitunuulire ebibokisi tangodo yatuge nti bagenda ofuna obulungo obukadde 12 olwo babateekateeka bannansi nti obeerawo okubba muleme kugamba nti olaba twafuna bubiri. Honorable Brandon tunulira ekintu ekyo kyolaba ku screen bakiwanuka ne mukaako mukaako mpomuzindaalo bw'olaba kiwanuka ne mukaako ebbanga lyonna nga baga nti waliwo selective application of the law muzze muvumirira procession ezikolebwa bannabyabufuzi naddala ku side ya NUP okutambula nga bwe batambula. Just look at those numbers ez'abantu bammwe bwe babadde nga bagenda ku kakiiko k'ebyokulonda okuwayagala kuddamu mangu kubanga ndaba obudde but look at those numbers. Yes, respond ng'osinzira ku numbers ezo. Yes. Bano batambuddeko ne babagaana bulijjo kavula abantu tebatwalayo mpapula n'ekiboga wano ekavula ne Makerere lwakubanga bo tebalina bantu. Honorable Mukaako agambye nti bano byakozesa bwongo
tebalina bantu njagala mukoddomi wange ono atambula agende wali gye nayise naggalama Kalagi akunga abantu abanamugaana baleme kwekwasa bintu bitaliimu serious ffe twagambye nogamba Secretary General waffe yagambye nti kaakati abajabadde mikono twagala kugamba tugenda nakutawanya kunoonya abantu bululu nti gwe chairperson ow'okukyalo funayo abantu bobameka babiri bokka obulu tugenda kuba tubulina strategy bandibadde bakola benchmark DF jo babadde bazaayo empapula eri yabakutte ku mukono kakati omuntu onamukaka abantu batalina naye gundi yabadde alina okuba n'olukuŋŋaana muganda wankasibante abantu onamukaka abantu batalina mukasibante wa DF yabadde alina okuba n'olukuŋŋaana security nomination oluusi waba bwe tuba tutambula fenna kakati ebusoga tulinayo twagala kuwerukaminga right honorable Rebecca Twalakadaga ku Lwokutaano naye tugoberedde emitendera onayegati bamufrustrating eno tugoberedde nze ndikugamba birala byo byagamba sibendugamba kubanga ndi musoga naye eriyo emitendera gye tuli kugoberero gamba nti tugenda kukola bwetu na bwetu tokera ne NRM eyo program bagimanyira bagoberedde emitendera kakati bano nabo mugenda mwaniriza okuva nabano nabo bajje bana aba NUP nti batwala bulijjo kavule mwe mutulaga wano nga kavule eboze abaziza empapulani yabakwatako ekibiina nolabira ddala nga so baleme kwekwasa bano kyebaba bakola kakati benchmark bafunye n'omukisa nabo nti balabye NRM kye yakoze nabo bakole the same bakopinge bazze mu kintu kyabwe vibe ne banaabanga bali wano bali mu kwekobagiza simanyi bali bateekateeka omanyi bano abakulu bano bo mukoddomi wange omanyi saagala ndi mwannyina zamuzze waka kubanga sitowa twaziteekamu duuma naye bano abako babano ne bakuba abakukikopo nkugambye kungu omusajja abakukikopo nti ekintu kyange kino twali akikwatako kati ateekwa okukuba asimiyaringe asobole okulabika nga eri bagamba nti omusajja olabe bwe yakubye ebigambo naye nga munda muli ono mukakimanyi abagamateeka ono government atula mu siga erikola government kakati NRM kyeyakoze kyekyo actually commissioner kyagambye nti abantu balina ziri balina obwagazi abantu era kyenagambye wano nti ndikusiima NUP nti ekoze benchmark nti wali yali ng'etunulira bubaka bwa parliament naye kati mu magombola bayingidde era se bwe munaayiga muko nga mulikola ku benchmark gino emyaka gye tulidano mujja kuba pate ey'amaanyi naye bwe munaddaano okuvumirira ekyo naye bano bagezi bavumirira ne bana ne bakopinga ne badduke ne bagamba mwalabe abasajja kye bakoze so ekyo kyonna tuli mu biseera bya bululu tewali kibiina kye bakugira naye bano olw'okuba nti oluusi tebalina capacity ate nga n'abantu tebaliiwo tojja bakakakola ebyo NBS Eagle egenda katiko Afromobile naye olina kyobadde ombuuza nti twaniriza gwe onsosonkereza olunaku olwokutaano mugenda kwaniriza mukyala Kadaga olunaku olwokutaano enaku z'omwezi nga 19 tutandika abanasobola nga ffe tuli e Kampala tugenda kuva naye wano e Kampala naye wali ku bridge era RCC twamwandikidde mu butongole akomewo eka akoledde ekibiina ebbanga ddene maama kulikayo otumutonera embuzi era ffe tutandise nze nteziri awo so kaakati sebo munaniwe oli kubyogera tuli kumusiima emirimu gyakoze nga 19 tugenda kutandika